Of course, if you think about your Gedeco propaganda, Tambola, comrades in your Yamo Gedeco, Zeno, or propaganda, says Abu Sessa. About Mangi, Banku, the Simu, no Gambuan. Inga Tikatanam said you have to Magal and you got to come in, Yataba in a Bamboze. Nessie will go so say, Nanga can you even Kubira? They don't get on Kubira Kesim, Munamabana, which you go say, go move under our Kabaka to Gambi. Yatitaka Kabakao, the Mugamba no Kadi. But I want to value Kiba in each Okumutwe. So Jagal Patrick is Avaganda Bang, the propaganda Tagenda Kurikirao. The Raja Kuba Kurubongoya, in Jaja Kuba Kunyanzi, Raja Kuba Kunze, Ulana Jakuba Kusenyoni, Ulana Jakuba Katana, Munuere, and Yera Yerima. Akio Muka, Tasuola Kufumba Meni Mufumbi. Jagade Okogera. Kubigambo mwe Museveni yayogedde ku mukolo gwandi badogo ekitiibwa mukolo gw'okujjukira omusajja yali omwesimbu jeno alonda Nyakairima ne Museveni omukolo ogwo yagukozesezza kutambuza bulimba bwe n'agamba nti twamubba akalulu NUP ekulemberwa nze yamubba akalulu omusajja omukulu omuswavu oyo wewaawo response yangu hizi ya sose ya badi ya kumusonyiwa. Hila tu musonyiwa. Kumanga wa kilizamu kama wafe yezu ya tugamba. Tukasonyiwe. Kumanga te mama nchi wakulachi. Na hii musebe ni hachimanyi. Mama nchi akula. Hila. Yaliko president wa Uganda Milton Obote. Ya tuoni nga natugamba. Oyu musebe ni mulima wa barua. Atenga tukilizganya na ikubali inde kukulichimu. Musele nyalinde nsonge ya mtu wala mwusiko kuruwana. Teli ya kubwa kaluhu. Musele nyalimba manifesto ye ya pili mungu mungu. Ndigwe mruni kwe ukusemba yu kwe simbao. Kwa isewe miakalini mwesa. Musele nike njini. Yalimba. Ulokumu ekitiba tutuja kumuhita mubi. Ne yalimba. Na kunganya sente kubantu. Kiba genda kuzimba chizimbe cha NRM. Ona kuluwa lero NRM. Teina ya dekabu yonjo mchibunga. So every gambo they are getting, they are coming zao, nebuzo, or so we have to alamosiko, one yaka chinana, see a wangula yakatumba oye, we mia page. Na ye nagama jibamu biakalu. Katumasebe nyagambi, ki NUP yamu bakaluru. Jera NUP wewe yagala, emutwari mokoji. Well, Yabiso mozeza, musebe ni muwandi kide omuko kwe barua. Elanga mchaji nzi, elikolobelu, ama kumi abili mbisatu. Mwene barua musebe ni muso moza. Yakambe kumutwali mkoti, musebe ni muso moza. Kuwangile yami okete nga manjita ina immunity. Mwendo vangu ni mtele ya president wa dobi enzile, wabane immunity, tipasoma la mkutu wala mkoti. Musebe ni kubawe ita musajja, yako immunity yo, tugene mkoti turonto, ok? Uvyogero, demo uvyogero, nga wabiyogero. Kumanga tarabiwa yogero, uvye kakasa. Kitabu, bato chisobole ito, silika, ukumechi kiwa chenye akajo, omanye, ilo achisi kumawo kumisongwe. Muse mpiraba nebila la binji. Na yeso ngeimu kukuli njeja kato kukirako waliru ya kulabula. Mujuki kila masewa nivanyamu kika tuwakava mkaluru kapili abili mugumu. Tuwaba woninga ni tuwa gambo kusoka tuwa agenda mkulonda kuno. Siku wanga tuwa litusubia biaba kama. Ukutula angirida. Neda. Biaba kama akoli na Museve. Yereche unyisa Museveni wagamba jivamo bakaluru. Kakati, luachi tokiriza, nituwa binga international audit. UN inevala akaluru wako, petuwa kwa kubakaluru. Tufunaniwe, yera tusiriwe. Pechutu uliwa, njibwe wa bakaluru. Ngawe tuchimanyi, onwe mundele itali hiyo. Ya wafe, ya kuri ya kachiko kebio kulonda vya wakama. Wabaye baku bakalu lwachi bia baka matomo goba kubaku wa mronda. Lwachi wa zemo no mronda. Anyway, oye Museve ntaba magia nyo hunde. Kuba, isera vye yu maso, yabijita monda,
yabireka mabega. Kati njagala kulabula mwe bana Uganda nadala abato. Twabalabula ntugamba twagenda mu kalulu kano siku watu wali kusubira bya bakama okulangirira. Naye kubanga twali twagala Museveni okumwambulako kimasi ekyo twakifuna. Kuba ensi yonna yonna oluvannyuma lwa 2021 yamanya Museveni kikyali. Naye ate twabalabula ne tubagamba waliwo olukwe olw'okujjawo okulonda. Nga biringa bya kusaga ne bagayibo bya adawo bosuse. Ajewo okulonda akusalwa abadde akaba akalulu. Ayina amagye. Ayinza okujjawo okulonda. Twabagamba Museveni ayina pulani ey'okujjawo okulonda. Okusooka tasobola kufuna bululu. Deyafu kimutwalira amaanyi mangi n'okusobola kungi okubba obululu. Ekyokubiri emyaka wadagamba 8 naye bazadde baba basuka mu 8 bamulaba nga bakyali bato. Kakati mumulaba nti naye kenyini kenyini takyesobola. So kimukalubiriza n'ogenda obugenzi okuba kampeni. Naye okusingira ddala Museveni mumumanyi ayagala kukyusa Uganda agifuna obwakabaka bwa Museveni. Ayagala kuzimba bwakabaka bwe ku ttaka eritali lye. So ayagala kuteekako litabani lye eritasobola yadukuwangulo wa LC1. Alabira nti atasobola kusindika mutabani we mu kalulu. Naye bwe tuba tumuwadde Bobi Yanga tukwabavuganya naye. Kakati aho kikyaba alina okukola. Ayagala kujjawo byakulonda. So ndi wano okubalabula bassebo ne bannyabo. Ibyonna bwe biti bwe bitandika okujja ekkomo ku bisanja bwe biti bwe byatandika bajemus Kakooza baatandika nga abeeyogeza ne Museveni n'abyegaana naye yabadiriza akyewomyemu omutwe era agakiyisiza okujja ekkomo ku myaka age limit byatandika bwe biti balafaire magezi ne batandika okweyogeza ne basimeo nsubuga ate alondamu bwe musinga okunyuma naye nagidismisinga n'agamba eyo idle talk. Twamaliriza tutya? Kati olunaku lwaleero ekyennaku akozesa abo be twali tulowooza nti bategeera nnyo bano batimawo bakafuzi n'abalala. Kitegeeza ki ekyo? Tibassebo ne bannyabo. Kino kakati tekikyaliko nti kuteebereza. Ye pulaani gye baliko njagala okubategeeza singa mukkiriza. Ne babajjako omukisa okwerondera abakulembeze ne babajjako omukisa okwerondera pulezidenti kajja kuba kaweddemu. Museveni okutematema constituencies kyebayita gerrymandering mu luzungu yali akigenderedde. Tetukkiriziganya n'eno sensus eyakaggwa. Ne mwalaba gina eno sensus yabo yennyini okugeza mu Buganda wano yabalaga nti abantu bawo bali ku miliyoni 11 n'omusobe ebitundu ebisukka 22. Naye Uganda n'abantu baayo abangi yesinga ba MP abatono. Ba MP abamu awamu mu Buganda bali 15. Constituencies ziri 7-8 nga yesingamu abantu abangi. Negobererwa Busoga. Ekyakikola kubanga ayagala okukola constituencies nyingi mu byalo eyo tyasobola okubbira then aleeta ababaka be mu parliament ate mmanyi bwagulirira ababaka n'abalabo abatukiikamu nga mwe muli ne betulowooza nti opposition bo be baabamulondiramu be baabalonda pulezidenti. Kati bwe kumama akafaananyi omubbi Nakinku ng'anita Amongo nga yabalondera pulezidenti. Bannange siri akusaaga. Ekyo bakiyisa kitegeeza anita Amongo yagenda okwatagana ne babbi banne babalondere pulezidenti. Ndi wano okubawooninga bassebo ne bannyabo. Kimwene nyanga mweka gwali yagambe ebyobufuzi tebinkwatako kasita painaa mwena mukitegedde nti ebyobufuzi bye bisalawo ebbeeyi gyokugula sukaali bye bisalawo ne muddwaliro oba waliyo eddagala oba tewali. Kyebawoningako kubanga bwe biti bwe bitandika era mbeere bagezigezi kuba Museveni singa kino akiyisaawo n'akwata obukulembeze bw'eggwanga n'abutuusa mu famire ye nga wansikirano giriba gye bawonyedde baganda bange. Ndowoozeza nti kibalabuleko ekyamaanyi kye tulina kati kwe kugula abantu amaaso
kwekuja ebyo n'ebikusike ne tubiteeka mu ttaala ne mbiraba. Mbasaba nammwe mubuuse abalala kubanga kino baakitandise era bwe munaabaleka bajja kiyisaawo, naye bwe munaalemerako mujja kutaasa eggwanga lyammwe kuba kino kya biseera bya maaso. Nabagambye Museveni biseera byebyomu maaso yabireka mabega, kakati ayagala byammwe na byabaana bammwe na byabazzukulu mwammwe.